bebayingiza nga bafudde abantu batuuka n'okuziikibwa mu kirindi nenga wallahi balina abantu baabwe nenga abantu baabwe babuze baddu ballo ekyengera ky'obulamu kye tulina kya ttendo nnyo mutunulire ensi ezitwetoolodde olunaku olwaleero mutunulire Syria abaana abato mu myaka gino gye balimu olwaleero yatuukanga mu myaka egyo nenga wallahi alina ekisenge ekikye alina emmotoka ey'emutwala ku ssomero n'olwaleero basanga mu nsi za Afrika babunda basaba musaada nenga wallahi omubuuza maama aliwa taata aliwa nga wallahi tasobola kunnyonnyola gye bali nga tamanyi wa luganda lwe n'omu gyali negwe Allah akuwadde ekyengera ky'obulamu n'olaba ku baana bo bw'oti tunulirawo ne Sudaani olwaleero wallahi tunulire kibundi yali ettake earthquake yali ettake wallahi just within a blink of an eye Allah nga amaze okukyusa abagagga nga amaze bateeka wansi ng'abaana babadde ne bataata ne bamaama kati batandise okubanga bayitibwa bamulekwa baddu Allah twebaza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu byonna bye tukakasa byatukoledde mulimu ekyengera ky'obulamu kye twebaza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala era nga tusobola ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'agenda mu maaso n'okutukuumira ekyengera ekyo era tuwa obulungi obukirimu oluvannyuma tukusabidde kuweekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama oyo nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama eyakola kaweefube yali ow'amaanyi ennyo eddiini y'obusiraamu okubanga etutuukako kiba kirungi babanga bamwogeddeko n'olema kusirika busirisi baddu ba Allah n'obeera ng'omusabirako kubanga ye kennyini yatukakasa n'atugamba omuntu yenna amusabira nga bamwogeddeko Allah subhanahu wa ta'ala amusaasira ensaasira 10 wamu ne basahaba abamuyambako okubanga basaasaanya obuyisiraamu bututuukeko baddu ba Allah almawdhuuna alyawm olunaku lwaffe olwaleero mu bufundafunda kyetugenda okubanga tweyigirizaako insha Allahu ta'ala tugenda kubanga tutunuulira ku kintu ekiyitibwa essanyu. Obusiraamu tebulina kintu kyonna kye bwalekayo, buli kintu kyonna bwakisomesa. Tugenda kutunuulira okuzza akamwenyumwenyu mu byenyi by'Abayisiraamu. Bana akamwenyumwenyu ako kaabula, kasimairu kaabula. Simairu tetukyazirina mu feesi zaffe, eri abaana baffe, eri bazadde baffe, eri bakyala baffe, eri abaami baffe, abavubuka, omujijja omuto ogw'Abayisiraamu. Wallahi obasangira ddala omuntu nga yenna atugubadde, osangira ddala omuntu nga yenna atwakadde, omusangira ddala nga yenna asiwuse, wallahi nga yenna amaaso gamyusa oyinza okugamba munywanjaga n'ogamba ono atasimayiringako. Kino kitundu mu Busiraamu okubanga onyiiga, kitundu mu Busiraamu okuba ne feesi efaanana bw'etyo eri abaagalwa abaffe. Nosanga abantu wallahi family ziweddewo lwakubeera na busungu na kubeera na feesi zitaliko kamwenyumwenyu. N'ekigambo kamwenyumwenyu kintu kikulu nnyo baddu ba Allah. Tukize mu bulamu bwaffe, abaana tubalina nga ffe babazadde nenga omwana atya atiira ddala kitaawe alaba empologoma yennyini. Wootuuka ewaka wenna onyiiga n'oteekako galubindi n'obeera ng'olyawo weefuula asoma amawulire tosimayiringako. Abaana baffe ab'obuwala batuuse n'okukola ensobi gye bazikolera ne babazaalamu ne babeebakako, naye ng'omugamba munnange twaligenzeeko ewa kitaawo n'agamba taata wange tasalikako musale ajja kubatemaatema. Ebwo si Busiraamu. Lwaki mutwakaala? Lwaki otuuka ku levo wenna n'osiiwuuka amaaso ne gamyuka n'oba ng'omunyi w'enjaga? Baddu ba Allah, obwo si Buyisiraamu. Tuzaaka mwenyumwenyu ku feesi zaffe kubanga bwe Busiraamu obutuufu. Kijja kutandikira ku aya eri mu Qur'ani al-Karim. Zino adilla bwe bujulizo obukakasa byenjogera nti kitundu kya mu Buyisiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yatugamba wa mura'atuhu qa'imatun, omukyala gwe bayita Saala ali mukyala wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam.
tujjukira bulungi nnyo nti Allah yabeeranga amuzizaako ezzadde. Sara yennyini n'agamba Ibrahim abeerenga agezaako ku Hajara. We yagenda eri Hajara, Allah n'abawa ezzadde. N'omala obbawa ezzadde, Allah amala n'awa Sara, ne Allah n'abeeranga amubundugulako ezzadde. Ne batugamba Allah subhanahu wa ta'ala atugamba wa mura'atuhu qa'imatun fadhahikat. Tujja ne tusinkana, Allah asindika bamalayika ne bajja eri omukyalo ono gwe bayita Sara. Bamalayika bajja basanga omukyalo ono ng'ayimiridde, ne we yalabanga alabidde ddala abagenyi. Fadhahikat, yabeeranga asimayiringa. Be batusookawo yateekako smile, n'asimayiringa n'aseka. Oluvannyuma lwa simayiro eyo Allah subhanahu wa ta'ala atugamba fabasharunaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. N'agamba we yamala okuteekako ka smile ne tubeeranga tumusanyusa n'amawulire ag'omwana gwe bayita Ishaq, ne mabega wa Ishaq ne tujja Yaqub. Bonna baali babede mu umma, nenga amaze kusanyukamu, amaze kuseka, asarisivinza abagenyi. Ne abagenyi bajja ewaka kulabulabi mwana waka ng'atwakadde talinako wadde ka smile. Wano ennono n'obuwangwa ne thakaafa yennyini, eddiini ekyenfasizinga, ne mu culture yennyini bakyenfasizinga. Wallahi abagenyi nga mubaaniriza mulage essanyu. Ewaka mu nyumba temuli kkubo, n'omuntu najja kutunda butunulizi ku mukyala amwaniriza ewaka, naga munne mbadde nzizeeko katono wano ne mugamba enja kukomawo. Wallahi nga talina kimusigaza kubeera nga abeerawo. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatukakasa n'atugamba ebigambo bino, n'atugamba ku lukalu n'olwensi we tuba tuwangala baddu ba Allah, yatugamba temugezangako okubanga munyooma minal ma'rufi shay'an, ne kaba katono nnyo nga kali mu birungi temukanyoomanga, era muberenga mukakola. Walau an talqa akhaka biwajhi talq, ne kuba kutunula mu kyenyi kya musiraamu munno nengo kituna mu mbeera ey'okubanga wenna omwenya n'otunula mu kyenyi kya musiraamu munno wenna n'oteekako smile n'omutolera salaamu, nenga salaamu ddala mirembe, kitegeeza emirembe agiraba ku feesi yo. Ne ffenna wallahi tuweddemu, osangira ddala omuntu n'ogamba ono kiki ekyamutuuseeko, salaamu agijja wala yenna anyiize. Baddu balla tuzze smile n'akamwenyumwenyu ku feesi zaffe, kubanga bwe busiraamu obutuufu bweteeka okubanga twekwatako ku mulembe guno gwe tuliko. Omusajja gwe tumanyi obanga tetunnagenda ku musajja oyo ne tutunulire maama waffe omulungi Aisha radhiyallahu anha yagamba ebigambo bino wammanga. Yagamba qalati, yagamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yali Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama we yakomanga wewaka yukabbiru, yabeeranga anywegera ihda nisaihi, bakyala be yakwatangako omunaamunywegera nga atuuse ewaka wa huwa saim, wadde kyali kisiibo n'amunywegerako katono. Thumma tadhak, oluvannyuma n'asimayiringa, oluvannyuma n'ateekako ka smile n'aseka. N'osangira ddala omuntu ayingira ewaka we nga musajja n'akoma yenna nga asibye feesi. Ebyo ebizibu by'osanga ku mirimu gy'obeera leka kubikuba baana bo, ebizibu by'osanga ku mirimu gy'obeera leka bikuba mukyala wo. Yayaniriza mukwano gwe, abaana baaniriza taata waabwe, ne n'okoma wenna nga tolina kyalibadde kyamunkola nnungi ng'olukomawo ewaka ng'omusajja omuyisiraamu. Wallahi gwa mukyala wo mukafuba, omala okumugwa mukafuba teekako ka smile omuwe salaamu. Beera ng'okwata abaana bo, buli mwana bajje bakubuuzeeko, buli mwana muyite n'ekita ekisembayo kisitulemuuko, ati sooka kasente kisimayirinze, kikusanyukiddeko naye n'okisimayiringira. Y'enkola ennungi ey'obusiraamu baddu ba Allah. N'egino emitaafu gye tutadde ku feesi zaffe, amaka gaweddewo, famire zisasise, emikwano gisasise, lwa mbeera efaanana bwetyo baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi endala gye tuteekwa okutunuulira, omusajja ani Jarir, Abdullah ibn Jarir yagamba ebigambo bino wammanga. Qala, yagamba yasiramuka ne yagamba ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu, nti wenamala okusiramuka wala raani illa tabassum, salabako Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenamala okusiramuka samusisinkana wantu wonna, wabula bwe namusinkana bwati Nabbi yabeeranga ateekako smile, nabeeranga nsekera n'ekyenyi ekibeeranga kimwenya. Baddu Allah bwe busiraamu obutuufu. Nene embeera y'okubeera nga tuli mu bulamu buno obwensi nga tutwakaala
abaana abavubuka abato abatannawasa onoonya mukyala wakuwasa nookera ku makya n'ofuluma wenna ng'osiiwuse okera n'ofuluma ku makya wenna ng'oli munyiivu okera n'ofuluma ku makya ng'enviiri tozisanyiridde nga buli muntu wakuyitako agamba subhanallah kino kiki tuliko tuze smile n'akamwenyumwenyu ku feesi zaffe kubanga salaamu obusiraamu buva mu kigambo salaamu kitegeeza mirembe si kubeera nga tuteekako emitaafu ku feesi zaffe bino bye bigambo byabamanyi ku kigambo kye tuyita okusimayiringa oba okusekako ekisookera ddala al ibtisaamatu miftahu liqulubi mughlaqat nti kye tuyita okusimayiringa oba okumwenyamwenya feesi yo neebeera nga yonna masha Allah kyekisumuluzo yani miftahu kiggulawo emitima egyo egyeggadde abakyala kanonka basibirira mubeere nga mugenda nako olunaku olwaleero basajja bammwe nobanga avudde ewaka nga anyiize naye ng'oyagala okusumulula omutima gwe kubanga omutima kasita gusumulukuka bwe guti wallahi ne wale tyeba egenda kusumulukuka wobanga oyagala okusumulula omutima gwe kola ekintu kimu waba akomyewo teekawo embeera yonna eteeka smile ku feesi y'omusajja oyo munnanga atuuke muwe ku kahaaga muge munne mbadde njagala kukulerako naye ng'obaza wale tyena esimulukuke kubanga omutima kasita gunaasumuluka ne wale tyagenda gisumulula wallahi beera ng'omugamu nenga olaba okuukuuye nnyo weetaagawo kabode masaaji oyagala kusumulula mutima gwe oteeke ka smile ku feesi ye wonaba obimaliriza byonna n'omugamu nembadde nsaba ogenda onabeka amazzi nga taddeyo agookya agabuguma wanaavaayo omunnyonnyola ebizibu byo wallahi ajja kukwata waleti akuwa ekiweetaaga naye ng'omaze kuteeka kamwenyumwenyu ku feesi ye mwe abavubuka abakwana olunaku olwo nga mukyayogereza kino nkibagamba obanga oyagala okusumulula omutima gw'omukyala gw'oyagala oyo okufuula maama w'abaana bo bannange noonyayo embeera eteeka kamwenyumwenyu ku feesi ye wallahi wekibanga kusumulula waleti abakyala bo baagala nnyo waleti baagala nnyo okusumulula waleti gisumulire ddala ogambe nti bisimillah kamuteekemu kasi agenda kunzaalira abaana buli wasimayiringa bw'ati n'ateekako akamwenyumwenyu ku feesi ye omutima gugenda kuba nagwo gusumulukuka wallahi ajja kubeera nga akwagala era kyomugamba ajja kubeera nga akipiikinga ekyokola kye tulina okumanya ku kigambo kye tuyita smile al ibtisaamatu kye tuyita smile oba okusimayiringa n'okuteeka akamwenyumwenyu ku feesi zaffe afdalu tariqatu lil ibtiaadi anil mashakil lyekkuba erisinga obw'amaanyi okubeera nga twesamba agazibu lyekkuba erisinga okubanga twesamba agazibu olwaleero poliisi neebeera ng'egoba abanywedde enjaga wallahi neyita ku muzikiti oba neyitawo okwera gwe omusiraamu omuvubuka mpuliriza olwaleero wallahi ne bakusanga wenna ng'osiiwuuse ne bakusanga nga wenna onyiize ne bakusanga nga wenna otwakadde nga bakubuuza abanywi b'enjaga gye balaze tebajja kikubuuza bajja kutandikira ku ggwe kubanga banakutunuulira bwe bati bajja gamba ono alabika yatandikirwako okunywa enjaga n'ebizibu bijja kukutomera lwa nsonga eri emu yokka lwakubeera nga tutadde smile ku feesi yo bantu bangi tubasanga mu famire zetuwangaaliramu wallahi n'omusanga nga bakuzaala naye oba gyogenzeeyo mukyewo n'omutunuulira bwoti wallahi olwa feesi ye n'omanya nti ono omuntu alina ogutima ogubi n'omanya nti ono omuntu alabika mulogo n'olabirawo omuntu ataagaliza beera ne smile nekugamba ekikuli ku mutima tukirabira wano kungulu tubeere nga tuzza akamwenyumwenyu ku feesi zaffe baddu ballahu subhanahu wa ta'ala ekyokola kye tulina okumanya ku kigambo kye tuyita smile oba kye tuyita akamwenyumwenyu okazza mu bulamu bwaffe taj'aluka al-ibtisaamatu tabdu asghal sinan oba ne smile etuzza okubanga tuli bato abavubuka abampuliriza olunaku olwaleero kino njagala mubeere nga mukimanya basajja bakulu bano kyebavudde bajja ne bawasa abawala bali mu age bracket eyaffe n'omusanga musajja mukulu nenga ze n'awasa omukyala wa myaka 2 myaka 3 ne n'amuwasa n'amutwa nenga musajja mukulu nenga omuwala akkiriza nakangene n'omusajja muzeyi wakazi neme kugenda na muvubuka kubanga bo bayiga okwerabirira ebiriko bye bambala nasimayiringa nakubenga tuyina niberange masa ali smart olwo mutuukako bwati nateekako smile omwana muwala wagamba bismillah ono tujja kutambula niguli muvubuka muto wallahi ne omuntu wakutunulira bwati nakulwako ofaananira ddala jjajjawo omugenzi eyafa buli wolabikako eri abantu kye balaba
we nosibye emitaafu olinga omuntu omukadde kyekimu n'abaana abawala abo obasanga muzaako edyawo muhamu nga balina byebatunda nenga wallahi tannafumbirwa nenga wallahi emitaafu egimwetadde ku mubiri gwe subhanallah mu feesi ye nga yenna munyiivu oyinza okugamba akuuma ssabo naye nga yazze nekubaako byatunda wallahi simayireyo kintu kikulu nnyo eri musiraamu munno buli gwolabye n'ogimulaga nobeera nga omutolera salaamu ng'eviira ddala ku ntobo y'omutima gwo abavubuka kino nakyo kambeere nga nkiyisawo olunaku olwaleero wetubanga twagala abantu batwagale ku lukalu luno olw'ensi ta'lamu kaifa tuhibbu nafsaka awalan sooka oyige gwe weweeyagala kankiddemu omulundi ogwokubiri abavubuka abali wano olunaku olwaleero wobanga oyagala bakwagale ku lukalu luno olw'ensi ta'lamu kaifa tuhibbu nafsaka awalan sooka oyige engeri gwe gye weeyagalamu lwaki oyagala nnyo abantu bakwagale nga gwe teweeyagala okweyagala tugenda kukulabira mu nsonga ziri ssatu ensonga esookera ddala mu mbeera ey'okwambala yambalako bulungi olabike bulungi ne gwe oyagala muntu anaakufumbirwa wallahi n'olunaku olwaleero oyambala oli muvubuka n'oyambala agasaati munno banne baba bagenze mu botiki okugula engoye oba kugula makanzu agampeyo pieces z'essaati bweziti n'agasaati g'oyambala omuntu ayinza okulowooza ogagulira mu kiro gonna ganene tegategeerekeka gwe lwaki teweeyagala nga tebalina kwagala olina agapalepale g'oyambala omuntu ayinza okulowooza gano ge batemeramu empuuta weeyagale nga gwe omuntu womala okweyagala n'abantu bagenda kubanga bakwagala kyekimu n'abaana abawala olunaku olwaleero wallahi tolina musajja lwa nsonga wagaana okweyagala weeyagale awalan ta'lamu kaifa tuhibbu nafsaka awalan gwe weeyagale yambalako bulungi ofuluma otya ewaka ng'ofaanana bw'otyo gwe omwana omuwala wallahi weekoleko weeyagale olugoye nga tebalina lukugulira musajja wobanga okola sooka olweteekemu olunakuba abantu wallahi olwambale weeyagala owire nga naawe onyumye n'oyambala agagoyegoye oli mwana muwala omuntu n'akulunda bw'ati ng'olinga bino bisike yakula ebikuuma omuceere wallahi ani agenda okufumbirwa gwe sooka weeyagale ta'lamu kaifa tuhibbu nafsaka awalan sooka oyiga engeri gye weeyagalamu gwaninya kugamba weeteekamu ku sente z'obutuka nga tonnayagala bantu kutwala autu gwe nga kasente kanoze mu nsawo yo kagenzeemu mu mbeera y'okweyagala endala genda ko mu bifo ebirungi onune ku ice cream gwaninya gamba weeteekamu sente gyo zijja kubutuka genda weeyiwemuko enkoko namba bimaana alkalima nga nkoko namba ogiri owire weewooma gwe ng'omuntu nga tonnanoonya bala bagenda kwagala nobeerawo mu nsi ya mukama muno gwaninya kulima nti waliwo akanyirya kakugaana ogenda ku mazzi okweyagalako keera kenkya ku makya ng'olina zi stress z'ogwo omwana omulenzi oba omwana ow'obuwala wallahi ogenda olinye ku booti ogenjagala mu nvugemu n'ekyennyanja ekinene bakiteeke mu maaso gaawo okirye tulewoona abutuka weeyagale ta'lamu kaifa tuhibbu nafsaka awalan yiga engeri gye weeyagalamu nga gwe omuntu oyambaleko bulungi ng'omuntu wakula bwaki wenna osimayiringa ga masha Allah oyo omuntu mulungi nnyo negwe wagaana okweyagala ku lukalu luno olw'ensi seba onoonya bakwagala bino ebifo mu nsi ya mukama obeera otya nga tomanyi KFC nga togimanyi bwefaanana gwe omwana omulenzi onaatwalayo otya omukyala gw'owasizza nga tomanyiyo onaatwalayo otya omusa onoogimugulira nga tomanyi bwewooma genda ogiguleko osooka ogirozeeko ole bwefaanana weeyagale weeteekemu ku ssente zo mwe temukimanyi nti mu Afirikana waliyo akakyaya k'emitwalo 2 lwaki owulira kiwulira ekigambo ekyo keera kenkya ku makya genda okanyweko owulire we kawooma gwe bagamba kiri haramu weeteekemu ku ssente gwe ng'omuntu ta'lamu kaifa tuhibbu nafsaka awalan gwe weeyagale nga batebanakubanga bakwagala ekyokola baddu Allah subhanahu wa ta'ala kyetulina okubanga tumanya ku kigambo smile n'okubeera nga tumwenya abasajja abamanyi bakakkana ku nsonga ne bagitunnyonnyola batugaluwa akaseera katuuka mu bulamu buno obwensi n'owulirira ddala nga wennookooye bannanga obulamu buno obwensi bulimu ebigezo baddu ba Allah bulimu ebigezo bingi waliwo owulira ng'olina stress z'emirimu stress z'abaana stress z'abakyala stress za famire ebintu ne bikusobera noga ngenda kukola ntya n'owulira nga wennoggwawo idhaq beera ng'osimayiringa sekamuuko hatta walau kuntu sha'ru bil alami wa ta'ab wallahi nobanga owulira bil alami ng'owulira obulumi bungi nnyo ku mutima owulira oyagala kutendewalirwa
nga tonna bakutende walirwa nobanga sente temulingo linamu 15 wawulira ekintu ekigenda okutebenkeza genda okikole nekigenda okuteeka smile ku face yo wallahi ebbanga lyomala nga tofunye busiramu ngante tonyiza wakitibwa Allah genda nga gwo omuvubuka oyiro yagala kutende walibwa embeera eganye ne sente tolina woba osigazaamu 15 genda atisto ogule ekicupa kya soda ekya Fanta ekinene ekyenyamu 5 oyingire mu kayumba ko weggalireyo okinywe kikire bwe kiti ku mutima ogenda kuwulira nga otoolokoka oteekuka simayiro ojja genda okuvaawo nga wenna otandise osimayiringa masha Allah wallahi igwe ng'omuntu ekyobulamu niwona beere ebbanga lyonna ng'osiba emitaafu otakula omutwe stress owulira nga okwoyo olemereddwa noga kiki nnyo noonye banula ice cream wallahi tuulawo okwo ogeba mpeyo ice cream wanusu kanaana ekike bakikuwe kitakule kinywe kimire kyonna owulire ng'otebenkera bwoti buli woomira oge masha Allah gwaniye kugamba nti kiri haramu otebenkere ojja genda okuvaawo ng'otoolokose ng'otadde smile ku face yo ng'omuntu wallahi nekyo kikulemye ng'omuntu ani agenda okuteekamu sente zo nga tozeetaddemu nga gwe oba obukopi ate katukirabidde nnyo mu bavubuka guno omulembe gwatujjidde omuvubuka gw'abalasita n'abalaasi subhanallah era abantu abaleeta ebintu ebyo baleka babireeta mu mbeera yakwegamba embeera yakubeera nga twekubako enjawulo osangira ddala omuvubuka gwaniye kugamba nti osobola okwambala olugoye lungi nga kanzu eno nga yakakadde kalamba wallahi noyambala empale nga terimu bituli nenga ya sente bulungi masha Allah nobasangira ddala bagendera ddala ne balonda agagoyegoye agakaddiye galimu ebitulituli ne beekuba enjawulo n'omusanga ayambadde ogupale abalasitalasita abo ogupale gulimu ebituli amagulu tegenkanankana aliawo akunnyonnyola alina ebintu byagaayagaaya alina emisokoto gyanywa n'akunywa n'agamba nze bwengi ebijjanjalo mbirabako amasavu otya amasavu galiwa ebijanjalo bireka amasavu waki mutubuzaabuza ne mutuvuga speed bwe mutyo ebijanju tebiriko masavu ennyama yerika amasavu n'enkoko gyoba ogenda ogula olye lwaki weekuba enjawulo kyetutegeeza bimaana alkalma weetekemu ku sente zo oteeka akamwenyumwenyu ku feesi yo wallahi era obasangira ddala nga n'enviiri weba bazikutte ng'agenze n'abeeraawo nga babuzaabuza nti gwe mulembe oguliko naye nga ne sente zisalako enviiri tazirina bazireka ne zikula ku mutwe kuno gonna ne galanda ne gabeera okwo wallahi baddu ba Allah tubeere nga ffe ng'abantu tweteekamu okusimayiringa ne ku sente ezaffe ekyokula ku kigambo kye tuyita okusimayiringa alibdisamatu bidayatu kulli hubbi buli kwagala konna tukutandika nako mwenya kye tuyita love ekituufu love abasiraamu tutegere ekigambo love okwagala okutuufu okulina okuba mu maka okulina okuba mu mavubuka abaagala okuwasa n'abawala baagala okufumbirwa tukitandika na smile na kusimayiringa osangira ddala omuntu nga gwe mulundi ogusookera ddala okusinkana omukyala agenda okuba maama w'abaana bo womulaba nti yoyo akolera wano buli woogenda mu maaso ge beera ng'oli masha Allah onyirira beera nga buli womulaba oti omutwera salaamu n'oteekako smile eyo yentandikwa y'okwagala kubanga smile eyo ekubira ddala ku mutima neguggulawo ogenda omugamba ekigambo nti I love you ng'akifiiringa newe noosibya emitaafu tugenda kukolera kiggwa omuvubuka tugenda kuleeta bantu kyaba kunnyonnyola weetaga obuuse seeseko oyiwa wonji olinga otega ntege wallahi nze nalabako omuvubuka subhanallah ng'ayagala omukyala wakuwasa nenga tukola ne tubeera neze ku sayiti eyo nenga muvubuka wabuvunaanyizibwa sayiti inginiya mulamba ne wallahi omukyala nagaba ne lunaku tusinkana omukyala neyekolako bulungi n'alabika bulungi kanyabo ne kalinda omuvubuka yagenda okulabikako yajjira ku boda nga yennasiza kumukumu ng'endogoyi n'atuukawo nga yennaatwakadde yennasibye emitaafu kati yahe omukyala yatirawo nagamba ono kiki mukinjaji kiki ekyatuuse ava kukola ki kati wegala bakukolere ki beera ne smile ng'egenda eri omwagalwawo era alibdisamatu lugati hubbi lwe lulimi lw'okwagala okutuufu omuntu gwoyagadde noba omulengera distance buli omulaba oti simayiringa najja kusimayiringa ezo sigino zokka zimala ne mwava ku kusimayiringa mwava okuteekako akamwenyumwenyu mu feesi zammwe mwanyiiga ng'emugamba nti ddala abantu baamenka
ebyo bintu kujja kongo ine bintu byonusa n'olya ne bikufuula omuntu atalina kamwenyu netuza kamwenyu mu faces zaffe ekyokola kyeteeka okumanya kusimayiringa yabda'u yani salamu bibutisamati tugulawo emirembe gyonna alislamu kiva mu kigambo mirembe era nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'ava mu lugendo lwo ava e Makka agenda Madina yasanga ebika ebyenjawulo bikuŋŋaanye nga buli muntu yenna akuŋŋaanye amusiramu n'atali musiramu bonna balina ebizibu batendewaliddwa ne yabagamba ebigambo bino wammanga yaga ya ayuhan nas yagamba abange mu abantu teyakoola basiraamu bokka yakoola omugitama gonna nabaga ya ayuhan nas abange mu abantu afshu salamu saasanye emirembe omuntu ambere nga mulisaganya ku mmere muyunga oluganda olwaleero bye bizza smile n'akamwenyumwenyu ku faces zaffe bye twetaaga ku lukalu n'olwensi ebintu ebibanga biganye nengo olinamu ekyekumi yita ku baana ba maama bwe mugattendemu ogule yakabuzi akooche mulye ku nnyama y'embuzi enjuki n'abaana ba maama weewuwo tulewe munaabutuka ku weekend ngoko mulisaganye kanyama ako nga tewali kibaddewo mumale musaasane mugende mu mirimu buli muntu wajja kugenda okuddayo mu tawuni ngali fresh nono bera n'agazibu nga tosobola kuŋŋaanako n'abantu bakufuula basanyufu wallahi ennyama y'embuzi eyo nnungi kiba kirungi nnyo mutuuleko wansi ogende nti bisimillah webaako katugiryeko n'abaana ba maama katugiryeko n'abaana ba taata tuzze ekigambo kye tuyita smile n'akamwenyumwenyu mu faces zaffe ekyokulala kye tuyita smile tewali wantu wonna bagenda kugamba nti edduuka eryo litunda smile oba litunda akamwenyumwenyu nti abasimayiri nga gye bagenda ne bakajja tibakulimbanga ne kyabwerere majjana ne yani bal ta'ni kathiran kitegeeza kinene nnyo mu famire eri abaana baffe eri ab'eŋŋanda matumanyi baganda bamwe nga nemba mukuŋŋaanye wallahi nga mukuŋŋaana bwe muti nabeerako ddakiika 2 awo n'abavaako n'agenda wali mu nsonda ngayagala kuba yekka beerako ni banno musekeeko musaageeko osaagako ne mukyala wo ti yafumbirwa munnamagye mumbeera mu famire ze muvaamu eyo n'abakyala bammwe nga olinga mbega mukyala akulingiriza muli bwati n'agaalazeewa ewaka abeerewo essanyu wallahi ekintu ekyo kikulu nnyo otuba tuwangala ku lukalu luno olw'ensi ekyokola kye tulina okumanya kun anta beera gwe kyoli mu bulamu buno obw'ensi wala takun nuskhata min al akhirin ne tobeera balala kye baagala obeere ishu beera yani hayatuka wangala obulamu bwo mu mbeera gy'oyagalamu bitwalikati allati targhab mu mbeera gwe gy'oyagala yani la bitwalikati allati hum yarghabun si mu mbeera abalala gye baagala owangalemu ebikusanyusa by'obaokola ebbanga ly'omala nga togenda kunyiza wakitiibwa Allah ebbanga ly'omala nga togenda kufuluma busiraamu bikole abantu gye bali mu nsi muno nga bo baagala osooka ogula ettaka ozimbeko ennyumba olyoka ogula emmotoka wekibanga ekikusanyusa kugula mmotoka nga tonnazimba gigule ogivuge emmotoka embi ogiyise ne kwaba bagamba nti kibi obawuubireko kyekikusanyusa wangala obulamu bwo bitwalikati allati targhab la bitwalikati allati hum yarghabun sabale baagala owangaale gwe kyekikusanyusa lwaki owangala obulamu bw'abantu abalala ebbanga ly'omala nga togenda kukosa wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ebbanga ly'omala nga togenda kufuluma busiraamu nga togenda kunyiza wakitiibwa Allah kyekikusanyusa wallahi kikole nga bw'oyagala okikola baddu ba Allah tuzze smile n'akamwenyumwenyu n'essanyu mu bulamu bwaffe omugitama gw'abasiraamu gwaweddemu essanyu abantu bali ku bintu birala abantu banyiivu abantu bamenka omusangire nagaffe ffe tetutya ddenja twayiseeko dda ifalu ma yaj'aluka saida kola buli kintu kyonna kyowire ekikufuula ng'oli musanyufu ne mukyalawo n'abaana bo ebbanga ly'omala wallahi nga temugenda kufuluma busiraamu ebbanga ly'omala nga tonyiza wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mubikole obusiraamu kweyagala mwani yakuganja obusiraamu kunyiiga obusiraamu si kunyiiga na kwemalako mirembe wobumaze asiri wano genda ko n'aba mikwano gyo mutule ku lusenya lw'emmere mululye mu lukube mu lusanyeewo kirimu bwa haramu musanyukeko mulisaganye ku mmere kyekiradde simayiro ku feesi yammwe ffe tetukuba ndongo tetugenda mu bintu bikyamu n'ebintu ebitonotono bino tuganya bikola ku lukalu luno lw'ensi أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الرحيم
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Tujja kuddamu twebaza w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okusabira kw'ekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baddu ba Allah tuli ku kigamba akamwenyu tukaze mu bifuba byaffe, tukaze mu byenyi byaffe eri abantu baffe betuwangala nabo, ab'emikwano, ab'enganda, abaana baffe ne bakadde baffe. Tukizze kino njala tubeere nga tukimanya olwaleero. Abasajja bamanyi bakakkana ku nsonga yo ne bagamba la ilaju yashfi ma la taf'aluhu sa'adatu. Teri yobulwadde bonna ku lukalu no lwansi nga bulina eddagala, wabula eddagala erisookerwako smile na kumwenya na kusanyuka. Buli woba n'omulwadde ekigambo ekisookerwako nga tonnanoonya ddagala, sooka oteeka essanyu ku kifuba kye, teeka akamwenyumwenyu ku feesi ekyo kitundu ku bujjanjabi. Era abasajja bazungu bakitegeera. Twali mbasajja abawalabu abo nabo bakitegeera. Wallahi ng'owulira nga embeera ekyuka, muva mu kasana mugenda mu winter, n'owulira nga obulamu buggwawo, n'ogenda ew'omusawo ne bakubera full body check up. Ne bakugamba toli mulwadde, n'egenda okyuse ku byolya. Gendako ku mazzi, gendako out n'emikwano gyo nga kyobulamu kyokka. Ateeka n'akakodyo kankabawe ng'abasajja abali wano olunaku olwaleero. Abakazi abo balina akakodyo abeeraawo nga wallahi nakubira amasimu ag'okumukumu nagamunne tuli balwadde, mpulira bubi, nakukaabira obulwadde, nenga weetaaga okukwata emitwalo 50 batwale mu ddwaliro. Kati nga tonnasindika mitwalo 5 oba nga tonna batwala mu ddwaliro yono n'emitwalo 5, osooka nga kujjayo simu yogga omusajja mpuliriza. Kwata essimu ya mukyala wo ennamba ye, musindikire emitwalo 10 n'egi. Omukubira akasimu mugambe baby akasente wakalabye nti nkalabye, akolyamu ko bompwanchi agenda kuwona. Osevinga giri emitwalo 5 agenda kuwona, abadde ayagala sente kubanga kigenda kuteeka akamwenyumwenyu ku feesi ye. Ne bwe bagamba tuli balwadde n'odduka n'ono n'akakadde kalamba mbu full body check up mukole bwe mutinwe buti, abasibi yeetaaga. Gwagamba nti obulwadde butuluma, musindikire ekyabiri, mugende munone ku ice cream n'abaana ajja kuwona. Noonya ekiteeka smile n'akamwenyumwenyu ku feesi ye. Kyekyo kyennyini ky'oba olina okukola. Abaana ababo bonnyini wawulira nga bali ku masomero bagamba munne taata tulina ebizibu, tulina kino na kino, omwana pocket money beeweddewo ng'anoonya mbeera, noonya embeera emuteekako smile n'akamwenyumwenyu ku feesi ye. Ekyokulaba nga tufundikira ekigambo kye tuyita smile, kye tulina okumanya n'akamwenyumwenyu, yani asaadatu takunu haqiqatan inda musharakatiha. Kyetuyita smile oba okusanyuka kubeera kwa ddala ebbanga ly'omalanga okusharinga n'abantu abalala. Leka kubeeraawo nga gwe kennyini oyagala okuba omusanyufu, gwe omusajja obeeko gy'ositama, oli omutwe gw'enkoko, omutwe gw'ekyennyanja mulamba, ekikopo ky'obuugi okikube, ebibumba bireese obiridde olidde emitwalo 38. Essanyu erisinga okubeera birungi inda musharakatiha eryosharinze n'abafamire yo. Owulira nga owulira oyagala kunuuna ku ice cream, genda ogule ekikebe ekinene ekya famire, kikomyewo omwana akuwero kaminga eddala okimukwase, omugee tukuŋŋaane wano, buli muntu ajjeyo akajiiko olune ku ice cream n'abaana bo mu ddiro lyewammwe ne mukyalawo, kijja bagatta wallahi. Essanyu lyo okerenja ku makya ogambe muganda wo, oba okerenja ku makya ovuge mu motoka okole shopping ya buli kintu kyonna, ogule buli kintu ekyetaagisa, nkoko, nnyama, muceere, ogende ku kkubo lyewammwe erikuzza mu kyalo. Maama akwekange ku makya maama wo bataatawo nti kiki, leero nzizeeko maama na taata wano tufumbe ku nnyama eno n'enkoko, nkulabe ng'osika ku kifi ky'enkoko, kole ng'osika ku kifi ky'ennyama, musanyukeko mwenna ne baganda bo. Lyessanyu ettuufu ku lukalu n'olwensi. Tuva mu mbeera ey'okusiba emitaafu, tuva mu mbeera ey'okweraliikiriza. Buli saa muntu akutulakaga oba obulobooza biki ya akhiri karim. Tuzze ekintu kye tuyita smile mu bulamu bwaffe. Ta'lamu an tuqaddira nafsaka. Buli muntu ku nsi kuno olina okuyiga okwewa value mimma ya'ni haribu min ajali saadatika. Buli muntu alina okunoonya ebintu ebimusanyusa. Ebbanga limala nga tebikufulumya Busiraamu, ebbanga libimala nga
tonyiza wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tubirenga tubinywererako nga nfundikira ebigambo byange by'olunaku olw'ejo batuba Allah tubadde ku mulamwa ogw'okuzza smile n'akamwenyumwenyu mu feesi zaffe egyo emitaafu n'okutwakaala n'okunyiiga ne tugamba nti twamwenka tusooke tubizze wabbali. Wobanga ozze waka ddayo n'abaana bo buli mwana omusitulemuuko otunuleko mu feesi yo simayiringe. Lwaki ozuuka ku makya gwe omusajja beera ng'otandikira ku baana bonna bazuukuse ogende ku mulimu naye ng'otunuddeko mu feesi z'abaana bo bonna n'oteekako smile. Omwana n'abeera n'enkovu n'ekala n'okkala naye nga tewagirabako mu bbwa. Ekyo si kirungi baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Akagambo kenfundikira nako mu bigambo byaffe eby'olunaku olwaleero kye tuyita okwagala okutuufu eri ab'eŋŋanda zaffe, eri abaana baffe, eri abaagalwa baffe. Alhubbu fualun walaysa kuwalun, biba bikolwa ebibigenda obbasanyusa. Fualun bikolwa walaysa kuwalun, wabula si bigambo. Tembera mu nsi muno nti I love you so much, sima I love you so much, ebyo bya kisiru. Kwata mu nsawo okolayo ekikolwa. Buli wodde ewaka komaoko n'akantu ne kaba kaswiti okaleetere mukazi wo. Ekyo kikolwa ne kisobola okuzza obufumbo obujja omwaka mulamba. Alhubbu fualun walaysa kuwalun. Wallahi bikolwa ne si bigambo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman wa yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man salla alayhi salata wahidatan sallallahu alayhi bi ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم فإنك حميد مجيد. اللهم أورد الوفاء الراشدين أئمة المسلمين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بقى صبر البشرين بالجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.